manager baba kumu obudde bona ompira bakukonyemo banange musitukase no bajinyiga ne bajiteka mukatimba ase no bajikubye ase no basobola okubera nga bajikuba na mulenza manyi twanga ensiso ono mulabe duka ensisa kutu de club ya ase no de Ghana sibatandika ba title contenders ne bamala waggulu ku table ennaku zaabwe 148 plus awo munnange naye tebalina era kye baakozeeyo balinga looshi.